naye twalabye embeera era gye tusabamu abakulembeze nga babasabye tugezeeko girwanyisa mukama katonda yabankwata omubulago kiki kino tuteka birungi tuteka mirembe kale tuwena kusimula mutu yena yena poliisi eyungudde abawanvu n'abampi okukuuma emirembe mu lukiiko oluyitiddwa bakulembeze b'ekyalo abatwala ekitundu mwe baali balwanira ettaka emengo kisenyi ku lunaku lwa sande okulwanagana ku sande kwali wakati w'abakatuliki ne bannansi ba sudaani abeezenza ku ttaka lya kereziya kyokka abakatuliki bwe bagendeyo nga balirambula abasudaani ne babagirayo emigo n'obusaale olukiiko luyitiddwa ssentebe ssenyokubiri Mariam Kasigwa n'omuduumizi wa poliisi ya Kampala Mukadde Kituuma Lusoke n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga lubaddemu bwanamukulu wa kereziya ya Sentebale ku Dembe Expert Walakira ssaako ne Father Charles Ssozi yakulemberamu abakristo okulambula ettaka erya kereziya eryavaako embereberezi. Tebwati akasale kajja bwe kati omwana ono ye yakwata akasale era kamusaze nga lugirako obapatikulaogiraba ye yakwata akasale akaali kajja wano mu kifuba kya ati nange saagamba nti munne nga bwe mponye naye kankukwereza twebaza omukama eyatukuuma fukamidde n'ansaba nti waleme kuddayo okubeerawo omukama. Olukiiko luguddwawo n'essaala yekulembeddwamu Father Ssozi Charles. Omukama abeere nammwe n'omuzaawulikanti paatiri ne mwana ne mwoyo mutuukirivu tubakeko ate kusigaye nammwe ennaku amiina. Olukiiko lubaddemu ebbugumu era Faza Walakira n'annyonnyola ebimu ku byaliwo ku sande kyokka n'ategeeza tewali muntu yenna gwe balagira kukola fujjo. Ninkakasa nti Mukama yampa omukisa mpa obusaasire byoti nasaba nti wabaawo omuntu afa tewaali Katonda nze nalabidde ddala nti bw'oyita Katonda akola ki awulira kubanga senga walaba emitayimbwa obusaale agambe nti omwami oli does not show any papers. I think now concentration should be because go kulaba na chief gwe agamba nti oli wan chichi show that is just tulage ku ownership can be of any type but show something. Mariam Kasigwa avumiridde fujjo eryakolebwa bwatu n'asaba ekikwatako bayingire mu nsonga zino oluvannyuma bwanamukulu ayogedde eri abakristo abatabadde mu lukiiko. Byonna byonna bye tutuuseeko bye twogedde fe tulaze obutali bumativu bwaffe nti abantu bali baatuyiikiriza ne beesenza ku ttaka lyaffe mu bukyamu. Nze mbadde nsaba okuba nga tulina emirembe mbadde nsaba nandi fraud etwale ensonga eno ng'ekulu. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.